SK Media, it's yet a new episode mu katuuso kaffe ak'ebyensimbi kano kenna kunyumizaako mwana wattu nga njagala naawe obulamu bwo bukyuke, saagala osigale mu kifo kimu, njagala n'ebyensimbi obeere ng'obimanyi. Manya abagezi batugamba nti ne bw'oba toyina ssente oteekeddwa okuba ng'oyina pulaani ya ssente. Olwaleero bwe nkuwa obukadde 10 oyina nteekateeka ki ku bukadde 10 obwo? Mulimu asobola obunywa n'abumalawo, mulimu asobola okugaggawalira. Kale gwe bw'otuula n'okkalira n'ogoberera omukutu guno, ebyo bigenda kuba biteredde. Pride Bank be bannaffe bwe tuteetera mu kanyomero kano. Omugenyi gwe nnina olwaleero Mwami Simon Musoke wali atunnyonnyola customer care, ate wano mwandibadde mufaayo na nnyo okulaba ne mubuuza n'ebibuuzo asobola okubyanukulawo mu kabokisi ko nga tumuwadde obudde ne tumuwa n'ebibuuzo ebyo. So tukyagenda maaso, Mwami Musoke. Yes, twagala okwogerako kati ku technology mu customer care. Yes, Pride Bank kyenjimanyiko nti mumanyi nnyo omuntu oli asookerwako bwe tuyita owa wansi ffe. Yes, mutera okumusembereza customer care yeeno, kuba ntera okusanga bannammwe mu butale eyo basomesa abagurupu bw'aba boda boda, customer care mwe mubaawa. Okay, kibuuzo kirungi nnyo. Kati bwe ekibuuzo kyombuuzizza ojje weegendereze nti bwe tuba tugenda okugulawo account ye mu butale ne mu bitundu ebyenjawulo by'ogambye, mu bitundu ebyewala by'oyogeddeko, tekubeerako baseruzi bokka oba tekubeerako bawola bokka, naye kubeerako n'omuntu waffe wa customer care n'ayamba customer ono okubeera nti amunnyonnyola. Then mu ngeri ey'okubiri nga tuvudde ku ekyo nti abantu baffe nga bwe nagambye babeera basomesebwa nga buli ekikwata ku Pride Microfinance bakimanyi. Tisinga customer waffe ayina ekintu kyabuuza babeera basobola okukimwanukula n'akitegeera bulungi. Yesebo. Kati then kusinziira nti districts nnyingi ze tulina mu ggwanga lyaffe erya Uganda, tulina amatabi ag'enjawulo, tuli 47 kati we twogerera agayamba bakasitoma baffe. Neera weesanga nti tetutuuka mu buli district ate nga bakasitoma bangi abagala obuweereza buno. So ensonga lwaki olaba nti twateekawo ennamba yaffe ya Pride Microfinance nga teriiko nga si kusasulira, kuba okusasulira okwo kwa airtime asalibwako buli kaseera. Nze nkuba bukubi wenjagalidde. Yesebo, n'ofuna ky'oyagala okumanya oba okwebuuzaako. Ate era mu ngeri y'emu nti bakasitoma baffe bano twagala tubanguyize obuweereza mu ngeri nti ne bw'aba ali mu kyalo kaŋŋambe ng'alina account naffe asobola okusigala nga ali mu connection naffe nga bank. Okay. So n'olw'embeera eyo ensonga lwaki olaba nti tuyina enkola gye bayita eya mobile phone banking eyamba customer nti ne bw'abeera ng'alina essimu ya mapeesa oba customer waffe alina essimu ya smart, nindegeneza nnyo kasota naye esobola okukola eyina kasota asobola okukozesa kodi yaffe ya Pride Microfinance n'afuna obuweereza bwaffe bwonna. Ensonga lwaki olaba nti kiba kirungi nnyo nti singa omuntu waffe ono abazze nga ate tulaba nti ava wala, omuntu ono n'awandiisibwa ku mpeereza eyo nti kimuyambako ne wanaabeera ng'ali mu nnimiro ekakuuto neesigama kitooke nga nteekamu oba ssente ng'aziweereza oba ssente ng'aziggyayo naye ng'ate takozeseza transport kuva Masaka kujja ava eri munda mu byala ajje nti asobole okufuna obuweereza. Yesebo. So ensonga lwaki olaba nti tukitikako nnyo essira nga tugamba nti singa customer waffe abeera azze omupya yenna, abantu baffe bano ababasaavinga babeera balina okubannyonnyola ebintu ebyo byonna nenvaawo nga mmanyi empeereza ennyangu yonna ensobozesa okuba nti nfuna obuweereza bwa Pride Microfinance. Pride Bank. Yesebo. So nga bw'ogambye essimu eyakasota nti oli bw'abanyize
kodi ya star 255 ash ne okay asobola okugenda n'afuna balance gw'alina ku account n'amanya ati sente zange gye ziri abantu bafumanye bibatiisa tobiwulira abavudde ebweru najja n'asanga nga sente teziri balaba nga bazirikira mu banka awo okitegeera yesebo nti ne bw'abeera eri mu kyalo asobola okukebera balance we n'amanya asobola okukebera statement n'amanya asobola n'okugyayo sente ekitegeeza nkuba kyeyo wange aliko alaba bw'aba atereka ne pride ezize ziri safe app eba emulaga kati omuntu ng'oyo bw'okyogedde bulungi nti nga tannava wano alina okuba nga yadownloadinga app yaffe ya Pride Microfinance gye bayita Pride Mobile nga pini ye bulungi agimanyi nti bw'atuuka eri asobola okukebera ate nno si nekyo kyokka wabula n'okuweereza ssente eri abantu be jjukira bw'obeera okozesa app ezo eza tekinologiya ezo ne bw'obeera oli Bulaaya yesigala ekola ekituufu kuba ne messages eri nasigala nzifuna okiraba nti kati bakuteereddeko kati ate n'obwebuweereza bulala nnyo nti bussaamu customer confidence okuwulira nti ddala ssente ze ziri safe nti bw'aba azisindise n'afuna akamessage akalaga nti zituuse ku akawunti awulirira ddala nga bano nkolagana nabo okitegeera bw'oba ziba zivuddeko n'afuna akamessage akalaga nti zivuddeko okitegeera so tukumakinga sure nti obuweereza obwo butuuka nnyo eri abakasitoma baffe ate abantu baffe ne tubawa amaanyi training okusobola okulaba nti basobola okuyisa obubaka obwo eri bakasitoma baffe mu ngeri ennyangu etegeerekeka eri no ddala omuntu oli gwe tugeddeko wa wansi yesebo mu bika bya tekinologiya yonna gwe tulina aliwa gwe musinze okwesigamako ennyo mu customer care okusobola okutuukirira customer wammwe okay kati ffe nga twogedde ku kya messages ezo kubanga zigenda tulina app yaffe ya Pride Microfinance Pride Bank tulina ne bantu bali mu byalo naye balina essimu eza smart tibakozesa emitimbagano gyaffe egy'enjawulo okuweereza obubaka ngenda ku website weeri waliwo Twitter, WhatsApp, waliwo Facebook, eyo yonna mbafuna Instagram, wonna bw'oteekeramu Pride Microfinance, TikTok nako kwetuli so kiyamba customer ono okubeera nti asobola okuweereza obubaka singa balina kyemulugunya oba kyalina okubeera nti ayagala okumanya gye tuli kati kitegeeza muba mutudde ku buli mukutu twetuli bwe nzija ku TikTok otusangako nera n'oteekako kyoyagala kasa ki oyinza okuteekayo ate natijjukira ebya TikTok ebyo bya videos kati awo simanyi kyoba ogenda kuteekayo ekya Pride Microfinance messaging nsobola okuweereza ka message mbaga nina obuzibu wano nekyo kyangu nnyo mu ngeri nti singa oba oli awo tutaddeyo video n'ogiraba n'otuwulira okitegeera kuba kati ng'eno ze tugenda okuteekayo nti kano weekali wokalaba ng'oganenze nina ekizibu bw'ekiti oyo asobola okujja asobola naye enamba yaffe ya Pride ey'obwereere era naye ekigendererwa kyayo kutuuka ku oli omuntu owa wansi atategeera nkola ya bibiina ne tumunnyonnyola atategeera magoba gazzeemu gatya gano galaba ekitegeera looni agisasula teggwayo ebintu bwe bityo nekimuyambako okumanya okiraba so yengeri ey'enjawulo gye tutuukamu eri bakasitoma baffe oba engeri y'enjawulo gye tutuusizaamu obuweereza buno bwa customer service nekiri kye nakugambye nti bw'ogenda ku ttabi lya Pride Microfinance lyonna wabeerawo suggestion box wowandiika n'oteekamu okwemulugunyako abantu tukyakola ze suggestion box waliwo n'enkola endala nojja n'oyogera n'omuweereza waffe n'oteekamu obuzibu omuweereza waffe oyo n'ateekamu obuzibu obwo mu kyuma kyaffe mu sisitimu yaffe eri bana babeera ku desk ku customer service kati ffe ab'ekitebe naffe ne tufunako buli kizibu kyonna ky'olina okumanya kaweesa kyewemulugunyizza abantu baffe abakuwansi eyo ab'okumatabi gaffe aga Pride Microfinance babikwata ne babituweereza ne tubimanya oli ofunyeko embeera customer ne yeecwacwana n'atambula n'ajja wano n'aganze sivaawo nga sibalabye bakasitoma abo tubafuna nnyo n'afuna n'akafaliso n'ateeka wali tabateekawo levo y'akafaliso tetunnagituukako naye ekirungi nti nga bwe ntugambye nti operations nga department eyina section ya customer service mwengwa customer oyo era bw'ajja ku reception ng'alina kyeyemulugunya
nga bw'oyogedde nga tebamuyambye wansi ali waddembo okujja mu buntu ku kitebe kyaffe najja ne bamuleeta mu department yaffe ya customer service ne twogera naye ne tulaba engeri y'okumuyambamu bwe kiba nga kyetaagisa ttabi lyaffe ekizibu nga kya ttabi tukwatagana n'ettabi ne customer ne tulaba bwatyo tusobola okuba nga tumuyamba. Mwana abanja, kyala abanja, amafuta gali nnyo. Mpulira nnaatera okugula emmotoka. Sabadduka, ebiveeko ebimotoka tobisobola. Munnindeko. Bino bikola bitya? Gwe, Sebadduka yaguze emmotoka. Sebadduka, sente wazijjeewo. Shusa level ne Pride Microfinance. Funa Pride Business Loan leero okulaakulanya business yo. Pride Microfinance, your growth is our pride. Kubanga bannaayi Yes, sebo. abantu naddala ebintu ebirimu looni bantu bakabira ku banki Nkitegeera. kasitoma care naye n'adduka n'ayitamu Nawe customer care adduka abaasi mutendeke kimala bulungi. ng'agamba mumuwambuse ewa manager nze sijja Kuba kumusobola. tuba tukusuubira okubeera nti customer ne bw'aba nga mukambwe atya osobola okumunnyonnyola mu ngeri etegeerekeka bw'oba toli wa kumuyamba n'oyogera bulungi gy'ali n'omuwaawa bwe basobola okumuyambira. Anti awo nange wenneekyange oba tonyambe kati onoonye eki. Okitegeera. So ekikulu kwogerezeganya nzize neekyanze ompadde obudde obw'ompuliriza oba naawe bwedifendinzi awo obuzibu bwe bugira tinkunnyonnyola ate naawe onnyinyonnyola so kiba kirungi nnyo wabeewo awuliriza munne kati ate nze wano mu mbeera eno nze mba nina okuwuliriza ennyo byomuleke yeeteteggule kiri kye nnakugambye mu kusooka eri nti singa nkulaga nti ndi mwetegefu okukuyamba wayiwo engeri gye kikakanyamu kasitoma waffe ono ne kimuyambako okubeera nti afuna kituyita confidence obwesigwa muffe kati bwakifuna ekyo bwe mba mmaze okulaba nti kasitoma oyo akifunye kiba kinyanguyira okumugamba naye ekizibu kino kyoleese sisobola kukikolako ku mmeeza yange eno naye manager waffe oba branch operations manager asobola okukuyamba era ne mmukwata ne mmutwala ewa omuntu oyo asobola okumuyamba. okakasa Yes, sebo. manyi abantu bamanyi okukakasa bakasitoma wano ne batuuka wali ng'embeera ndala. Anti kati olaba obuzibu bwe bujjira bwe buno wano okukakasa naye nga okakasa na information nkyamu. Kiba kirungi nnyo nti bw'oba okakasa kasitoma n'omukakasa ne information entuufu. Kuba buli w'omulimbira nga gwe oyagala okumukakasa kiba kidda ate gy'oli. Tewaliwo mbeera mu mulimu gwammwe where lying to someone is a necessary evil. Anti era kidda gy'oli. Ate kiti Lwa nsonga Mwami Kaweesa nja kwagala okukola business nkulimbe kugambe jangu mu Pride Microfinance twala loan naffe amagoba nenkubulira amagoba nga gali wansi kitegeeza kinti customer bw'anaalaba nga ate amagoba mangi kidda wani era kijja kudda naye waŋŋamba mukola bwe yes sebo so kiba kirungi nnyo nti bwe tubeera mu mbeera efanaganako bwekyo n'owa customer information entuufu obubaka obutuufu bwennyini bwe yeetaaga okumanya omuntu ono n'akola okusalawo okutuufu kuba buli lw'omulimba kitegeeza kyagenda okusalawo kigenda kubeera kikyamu ate bwe kibeera kikyamu kiba kigenda kukosa ekitongole ky'okolera. Naye abamu si wano waliwo banka z'emmanyi ng'omuntu adda ku kasitoma naddala ebyalooni bino n'amulimba bulungi. Nze siki encouraginga. Omuntu n'atwala looni n'abonaabona nayo ng'oli ye kyafa ye ka commission ke kavaayo. Ekyo ebitongole ebirala biyinza okubeera nga bikikola naye bwe tuba twogera ku kintu kituliko oba omutwe omukulu gwe tuliko gwa customer service ate awo oba ekitongole okiziikako ttaka kiba kikola bubi nnyo ekitongole oba togwana nakukolera obeera kiba kijja kudda nti gwe oyinza okuwa customer obubaka naye jjukira nti si gye tulimu oba abantu bano be tulimu babuufu bategeera bayina
okigira wali naye nadda ku Google okitegeera kino gwe ngalaba omulimba okitegeera kati kitegeeza ki nti singa ngenda ku Google bantu bali informed nga bwe nkugambye nendaba nga kyongambye kyanjawulo ne kwekyo kyendabye ani abafiibwa business nawo nga ngende ewalala okiraba sijja kubasobola yesebo ate nga jjukira nakugambye nti buli customer mu kitongole wa mugaso nnyo ku lw'okuzimba bizinensi nti bw'okola bw'otyo n'omulimba tuba tumufiiriddwa ti newankubadde ajja kutwala looni eno mu butuufu emutuulemu agiwulire ng'emumenye tajja kudda gye tuli agambe kanjimaleyo tulabe oba y'oba olaba nga ojja kugenda ate okugenda okufuna bizinensi endala naye nga yagamba ku bantu nga lwe nakugambye nti amawulire amabi gatambula nnyo ng'akeedi eyo yonna bakumanyi okitegeera ndi banka bweri enzibe so kati onanywawo amazzi okitegeera aba bakoze bubi sino kwekyo kyokka abakasitoma bajja kutandika okugamba pride nki nzibi pride nzibi so kiba kirungi nnyo nti bwe gaba magoba gamubuulire yamanye engeri yakola ki gyadiringamu nakyo oba asobola oba tasobola so kintu ekyo kikulu nnyo nkuwa kasitoma obubaka obutuufu nga tomulimbye nga tufuuka bank yesebo waliwo enkyukakyuka ezigenda okukolebwa mmwe mu department yammwe okufiitinga nekyetugendamu kati okusinziira ku nzirukanya ya bank ne microfinance byawukana yesebo era okusinziira nti twafuuse bank omwaka oguwedde nteekateeka nnyingi nnyo emirimu gizze mingi nnyo egiteekeddwawo mu department ya operations naffe kennyini tubadde batono naye tugenda tweyongerako okusobola okulaba nti tuweereza bakasitoma baffe bulungi so enkyukakyuka eno ey'okuva mu microfinance okufuuka banka etaddewo emirimu mingi nnyo n'ebifo bingi nnyo ebinatusobozesa okubeera ntusobola okuyamba bakasitoma baffe ng'ovudde ne ku ekyo enkola nga bwe nkugambye eya banka ne microfinance zaawukana waliwo obuweereza microfinance bwetasobola kukuwa n'obuweereza banka bwekuwa so kati tuli mu ttiimu yaffe egunjawo products empya ttiimu zaffe eza tekinologiya ne departments zaffe ez'enjawulo ziri mu kulaba nga ziteekawo ebintu eby'enjawulo oba obuweereza obw'enjawulo obunatusobozesa okubeera nti tusavinga bakasitoma baffe nga banka ekyokugeza tubadde tetulina internet banking tugitaddewo kati tuli mu kuzimba obusobozi obuyamba kasitoma waffe okubeera nti asobola okwewolera ku ssimu ye okitegeera ng'ogifunira ku ssimu website yaffe tugi updating okubeera nti etukagana n'omutindo so bintu bingi nnyo ebiri mu kuteekebwa mu nkola okusobola okulaba nti tutuukiriza obuvunaanyizibwa obwa status eya bank kiki ky'osinza okwesunga okuba nti mufuuse pride bank okusookera ddala ekigambo microfinance n'abantu engeri gye bakirabamu kyawukanamu nnyo ne bwe balaba banka so kati ekyo kyakyuse n'okukyuka ekifaananyi abantu babadde batulabira nti n'ababadde batatuwa bizinensi nga microfinance kati ate ojja gireetera banka ajja gituleetera status eyo so kitegeeza nti naffe kituyambako okubeera nti twongera okuweereza abakasitoma obulungi muwulira mwesitudde mukuze kitegeera yesebo ate ng'era tubadde era twakula dda kuba bw'olaba empeereza gye tuweereza n'amatabi ag'enjawulo ge tulina kiraga nti tubadde twalwa nawo dda yesebo ne kati wano eno kitugenda tuyambako okubeera nti obuweereza bweyongera n'ebintu bye tuwa bakasitoma oba products ze tuwa bakasitoma nazo nga zeeyongera olw'okuba nti twafuuse banka eŋŋambo z'empulira eyo kanziyita empuluwujju nti abantu basanze ebizibu binene nnyo ne banks ekimu ku byawaliriza abamu okuddukiramu mmwe as a microfinance bagamba abantu abo bwe beeyubula ate tetugenda kufuna ebizibu byebimu n'ebyatudduse eno ekintu ekyo kyoyogeddeko mwami Kaweesa kirungi nnyo naye ate ffe nga Pride Bank tuba banjawulo lwaki lwa nsonga tusoose kubeera microfinance so bizibu by'abakasitoma
bye bayitamu tubitegeere eno wansi kitegeeza nti ate ekyokufuuka bank mukisa munene nnyo gye bali nga bakasitoma baffe oba okiraba nti tumanyi kasitoma abadde afuna obuweereza bwa microfinance nga kati ayagala buweereza bwa banka ngeri gye tusobola okumuba nga tumukwatamu ekyawukana nti waliwo banka ezijjayo ng'olwedde banka teyise mu mitendera gya kukula tetegeera muntu wa wansi okitegeera naye nga tebwoba otunulidde Pride Microfinance tuwezezza kumpi emyaka gigenda mu 3 mu mwaka guno ndowooza tugenda weza emyaka 3 mu mwaka guno kimanyi kyekitegeeza ekyo nga tulimu nga tukula mu ngeri y'abakasitoma mu ngeri gye tubaweerezaamu za wadi ozirabe tuzitutte bakasitoma kitegeeza wansi eyo basiima kati ekyokuba nti tufuuse banka ate ogwo mukisa munene nnyo nti tetujja kusuula ate bakasitoma baffe tugenda kutambula nabo ate bakule naffe bayingire mu nkola eya banka tubadde tuweera ku magoba aga waggulu gajja kukendeerako okitegeera munaddayo wansi eno nze omanyi neesiba nnyo ku baakatale kubambalabayo nnyo munaddayo wansi eyo okuddamu okusomesa abantu abo nti kati mu banka kigenda kuba bwe kiti anti kati olaba mwami Kaweesa kiba kirungi nnyo nti bw'oba okola bizinesi towerabira gye wava kituufu tosobola kwerabira gye wava temwerabira ghetto okitegeera so kati kyekyo ensonga lwakiraba nti twafuuse banka naye kyo tekijjeewo mpeereza zaffe zituuka ku muntu owa wansi wabula ate kigenda kutwongera buwongezi maanyi gaweereza kasitoma oyo owa wansi kuba n'obusobozi buba buzze okitegeera lwaki nja kuwa ekyokulabirako nti newankubadde etteeka erya agency banking libadde lyakatereezebwa okubeera nti microfinance isobola okuwa obuweereza obwo okitegeera naye abantu babadde omabega eri tubadde tetukirizibwa kuwa buweereza obwo naye omwaka oguwedde kyatereezebwa okitegeera naye kati ekyokubeera nti tuli banka ate kigenda kutuwa nnyo enkizo etusobozesa okuba nti tutereeza n'okwongera amaanyi mu agency banking service okusobola okulaba nti kasitoma waffe kimwanguyira nnyo okubeera nti asobola okubeera yonna eyo gyali ku kyalo n'agenda wa agenti waffe n'aweereza ssente newankubadde nga we tubeeredde microfinance tubadde era tulina bitongole nga ekya post bank wendi gye bakasitoma gye badde basobola okukozesa naye kati wano kigenda beera kyaffe nga ffe okitegedde Pride agency banking okitegeera yesebo so tolaba nti ogwo mukisa munene nnyo ate okwongera okutuyamba okusaavinga omuntu wa wansi still waneno mu customer care yesebo waliwo yandyagadde okumanya gwe mu experience yo yesebo kusoomooza ki okw'amaanyi kwe wali osanze mu mulimu guno okay kati okusinziira ku bye tubadde twogerera mbadde njogera ku kusoomooza okw'enjawulo ate naawe kennyini n'oleeta ekyokulabirako kiri ekya kasitoma avuma batuvuma kintu ekyo okiraba ng'ekitono naye kinene nnyo nti newankubadde nakugambye nti avuma kitongole naye kisigala kikuluma muli munda lwakuba kyo kinakugambyeko ekyenjawulo nti kunze obuweereza mbumazeemu ebbanga erisooka emyaka 8 so ebyo tiba tebikyantambuza nnyo kuba mmanyi n'ensonga lwaki naye kati omuntu ono munnaffe eyakayingira abamu nno n'okusuulawo omulimu bagusuulawo bwe twakoleranga mu Airtel omwana ng'akolayo wiiki emu n'agusuulawo omulimu n'atambulawo nnyini we bamuvumidde n'asuulawo ebikolwa byammwe n'agenda nze sijja kuvumwa so tufuna okusomoozebwa okwo kw'amaanyi nnyo then n'ekirala okusuubiza kasitoma n'okola ky'olina okukola ate n'olaba nga ate tuluddewo okumuyamba naawe kikuluma kinnuma kuba nze nga Simon mu Pride Microfinance neeyita omuntu wa wansi ategeera owa wansi so mpulira bubi nnyo okulwanirira kasitoma wange asobole okufuna obwenkanya obwo oba asobole okufuna obuweereza oba okuyambibwa ku ekyo kyabeera yemulugunyiza obuyambi obwo n'atabufuna oba n'atabufunirawo mbagirawo kiyinza okusoboka nga bwe nkubuulidde emitendera gy'ebizibu by'abakasitoma baffe naye ne tumusuubiza ekizibu ekyo ne tutakigonjolera mu budde kiba kiruma gwe
asuubiza customer kuba tutukiriza kigambo kyo ate mu ngeri yemu ne customer era kiba kimukosa kuba obwesigwa ababo bajjamu yesebo. Okay. Omanyi mu mirimu gino gye tukola sometimes ebintu bye tuyitamu you can emotionally break down psychologically. Kitera okutuukawo mu bakozi bo oba naawe kennyini omuntu olunaku olumazeeko buli simu ekubwa bavuma ggwe byakulangidde by'olina kyokka tannakulabako. Ekyo kitera kubeera nnyo mu bakyala. Ensonga lwaki olaba nti oba weegendereza customer service egenda ekyuka eva nnyo mu bakyala edda mu basajja. Kituufu kazibe mu masimu gano kampuni z'amasimu kati basajja bankwata nnyo. Bw'owulira omusajja ng'ayogera n'omuntu naye ng'ayogera ne customer enjogera yeyawukanamu nnyo n'omukazi gy'ayogera musonze okubreakinga down nnyo koniza obutakufuna naye nkulaba nnyo eri abaana ab'obuwala naddala nga customer amufunzizza nga talina kyakumunnyonnyola oba kale ng'abimunnyonnyodde ne customer ng'aganya obitegeera kuba waliwo oli ajja okukuba nga tayagala kumanya yakubya alina obbavuma okitegeera obanga ategedde ky'omunnyonnyodde naye nga tayagala kutegeera kuba nze waliwo ne wennasavinga nga bakasitoma nayogera naye bulungi n'omuwa buli kye yeetaaga bw'aba avaako nakugamba tonyambye nga weetetegudde bw'owulira omuwadde kye yeetaaga okumanya kasitoma nakugamba tonyambye ketoloba omukolo otya anti olugamba akakagambo ng'avaako owulira ng'omenyese naye nga gw'omanyi nga bw'obimanyi naawe emirimu gyaffe nga n'okumusibula omusiibudde n'okumwebaza omwebazizza nga bwe yandikugambye kale n'akugamba naye tonyambye bakasitoma baba baagala ki kyekyo nti newankubadde tudiringa n'abantu bangi abalina ekigendererwa ekyokukuba naye ate waliwo abamu nga takubye kumuyamba naye ng'akubye kubazannyirako oba kuba testinga kulaba munyiiga temunyiiga nkyaba ayagala mu mbeera eyo anti abamu akuba anti ayinza okujja ebiseera ebisinga nti yeebuuza naye ng'ekintu kye yeebuuzaako temuyinawo wekibakwatirako ng'ekitongole kyakubidde okitegeera kati awo osobola tomulaga nti toli mwetegefu kumuyamba kyokola oba olina okumubuulira wa gye balina omuyamba oba okitegeera oba bw'ebanga nnamba yakaŋŋambe ya banka ndala n'omugamba kati nja kusaba okube ku nnamba eno osobole okufuna obuyambi oba oli omulala n'akukubira ng'akuwaana ng'olina eddoboozi eddungi obimanyi ebyo abakyala mbamanyi ali eyo ebyokukola olabika oli musajja mulungi ebintu bwe biti ebyo oba oli mukazi mulungi bwe bityo so kati oyo naye ate olina okufuna engeri gy'omuhandolingamu ate nga tomulaze nti kyakugamba naawe kikukutteko eri kuba naawe oyinza okugamba munange webalya kusiima naawe era otandika okukakana enjogerezeganya nina mukwano gwange yawasa omukyala yakuba ku nnamba ey'obwereere gamba okufiira mu kitooke kya goolo oli yakuba n'amuga oyogera bulungi yamukuba omulenzi yagira n'afuna ennamba ng'omukyala amwogeredde bulungi kati bafumbo balina n'abaana ate kati oyo yafuna mukisa. Lastly ekibuzo kye nandisembezaayo ku byonnyonnyodde omanyi ne bakama baffe baba balina okufaayo ku mbeera z'abakozi. It's unavoidable. Yes. Would you advise institutions like banks, especially naddala mu department ezammwe, okubanga they hire people like maybe psychologists okuyambako abakozi ababa bayise mu mbeera ne wali kuteera tubavuma ne tuboogoloza naddayo eka nga tayagala nakutunula ku mwami. Nkitegeera kati mu Pride Bank yenkola yorede weeri waliwo abatagiina ffe tugirina already. Department yaffe ya people and culture eyina obuweereza obwo obutuyambako nti singa oba oyina obuzibu bwe butyo nga bw'oyogeddeko tuyina ekitongole ekisobola okukuyamba okukansolinga weekiri ng'olina kuteekamu kusaba nti wange binnemeredde
mpulira nje nagwe njagala okwogerako naye okitegedde naye nga si wa mu banka obuweereza obwo weebuli kati n'ekirala ekisinga obukulu mukama wange gwe bayita Diana kyasinga okwesibako kyekintu kye bayita work life balance nti tokola bukozi kutuula genda waka weebake eri emmere weebake kyakalamu genda watambulemu kola gym bintu bwe bityo nze mulimu abaana bemmanyi kawabe wano ku Pride kiraba ava ku mulimu nadde waka weekend na resting okitegeera obulamu babubeezaawo batya kati kitegeeza ki nti bw'onoobanga oli muntu bw'atyo biba abangu okubreakinga down olw'ebizibu by'abakasitoma baffe naddala singa abakola omulimu ng'ogwange nti tafuna budde bwejjako kiri kyayiseemu yesebo ensonga kiraba nti era tulina n'enkola eyo eyamba abantu baffe okubeera nti basobola okugenda ne bafuna bajimu gundi instructors bajja ku branches okusinza ku branches zaabwe ez'enjawulo naffe wano ku kitebe ekikulu bakubirize bagende ne ku digida kuba abalunzi tebalundira bwereere nkitegeera naye kati ate bwono mali sawa 8 ng'otudde ate n'ogenda ewa digida oba oyongera ku masabu kitegeera wa digida alinze ate kati naye ng'ekisinga obukulu nti oba oyina tulina kutunuulira nti nkola bukozi olina okubalansinga obulamu obw'okukola n'obulamu obw'obulala kati ffe abafumbo oyina n'okubalansinga obudde obwa famire tulina abaana ebintu bwe bityo so ekintu ekyo kikulu nnyo n'otatunuulira mulimu gwokka yesebo otherwise bw'otunuulira omulimu gwokka ojja kukutuka mwami Simon yesebo otukoze obulungi obutagambika nange neeyanziza sebo abantu nsaba obansiibulira webale kunkyaza okusookera ddala weewaawo n'ekyokubiri nebaza Pride Microfinance Pride Bank okutikawo akanyomero kano mbadde mbiraba bulabi ng'abantu boogera naye nga nange ndi wa mukisa nnyo okubeera nti nfunye omukisa nange ogwogerako ne Solomon gwe mbadde ndaba obulabi ku mutimbagano yesebo bakasitoma baffe basuubiza nti tubaagala nnyo era mukozese emikutu gyaffe egy'enjawulo egya Pride Bank gituyitamu okusobola okuba nti tufuna obuzibu okusobola okulaba nti tubayamba tofa na kizibu ffe weetuli okusobola okulaba nti tusobola okukuyamba bwe tutasobodde kukuyamba mu kuyamba okuli physical tusobola okukuyamba mu magezi n'osobola okuba nga oba oliawo obuzibu bw'ofunye naffe obuyitamu then n'ekirala eri abakozi ba business nga akanyomero kaffe kano lwe katayamba bayambi bwe twagera ku Pride Bank yokka nina okuyamba eri business nti business kikulu nnyo okuteeka customer service ku mwanjo wansonga ebitongole nga bwe nabadde njogerako emabega bikikozesezza nnyo okusobola okulaba nti bitutumuka okusinga ku birala si kintu ekyo mukitwale nga kikulu nnyo mujja kulaba businesses zammwe nga zeeyongera okukula neyanzege weewaawo mukama abawa omukisa kale bannaye nange sigenda kubanga nsukkawo wano mutukoze obulungi obutagambika mbakubiriza akadde konna Pride Bank egenda kubanga elaunchinga tulina mega launch ndooza maaso awo tujja kuba tubawo enteekateeka gwojje ofuna ate kyo ekisingako kukyofuna woolowooza nti wooli wookifunira so mbakubiriza ekintu kimu mugyeyungeko ate wandize mangu kati ng'ekyalina microfinance nga tukyali awo then we tutuukira wali gwe customer ate tuba tukuyisa ngeri ndala nnyo gwe tuba tutambudde naawe okuva emabega eno kale okutuusa omulundi ogunaddako Mukama Katonda abankumire.